Atidwa Adrian Keyango na abadabera ne mama wa Thomas Tula aine mbabazi nga kigambibwa olunaku lwe yabula. Mama yategeeza abatuuze ng'omwana w'amazzi bwe gamututte, abatuuze kwe kutandika omuyiggo mu kisaalo okutuusa lwe yababula. Oluvannyuma lw'omuyiggo okutwala ssabbiiti nnamba n'okusoba, omutuuze abadakidde okutambula yagudde ku mulambo gw'omwana nga gusaliddwako omutwe, amagulu, emikono wamu n'ebitundu bye eby'ekyama. Abaana bamutemyeko emikono gyonna. Bamutemyeko amagulu alinako ekitundu ky'omugulu naye ngo ekisambi ekimu kyaweriddeko ddala n'omutwe talina. Abatuuze obuzibu babutadde ku bazadde olw'okwolesa obulagajjavu wamu n'abatuuze abasusse okwenyigira mu mbeera z'akalogo kalenzi. Omwana yabbibwa enkuba tennatonnya ng'ebindabinda kutonnya. Abakyala baleka abaana omwana n'atambula ssaawa nnya za kiro. Najja n'amunoonya nakonkona omwana omundabiddeko ku ssaawa nnya ez'ekiro. Abakyala tuyina kukuuma baana. Ssentebe w'ekyalo Haji Jaberi Musoka ategeezezza nga kino bwe kyandibaamu ebikolwa by'akalogo kalenzi olw'okusanga omwana ng'asaliddwako ebitundu ebimu ku by'omubiri gwe. Kolwa eby'engeri ng'eyo nga mulimbalimba abantu nti bw'osaddaako omwana ofuna obugagga, bw'osaddaako omwana ofuna kino. So ng'ate obugagga tebubamu ebyo, obugagga bubeera mu kukola bukozi na nsimbi. Oyagala okusaddaako ofuna essente gwe bakuwa essente naye olumya abalala. N'olwekyo tubeegayiridde baleme kukola bikolwa bifaana ng'ebyo. Ono asabye abatuuze okubeera obuvunaanyizibwa ku baana baabwe nga singa omuzadde ono yali afaayo ku mwana we teyandisaddaakiddwa. Tuzuula ne tusanga nga wabaawo obulagajjavu bw'abazadde okuba abaana. Kubanga ekyo kyo okiraba na bulabi kaakati wano. Ono omuzadde bw'abanga yatugamba nti omwana abadde naye enkuba n'etonnya. Ate n'agamba nti abuze mulagika ntono, obwo bulagajjavu. Omwana Ronald Mugagga agamba nti muwala we yamusaba omwana mu bulungi kyokka omwana n'olunaku lwe yabula teyasobola kumukubira. Bankubira ssaawa simanya ssaawa nnya. Kitegeera ne nenya boda kulizijja wankuluku banzijjako emitwalo esatu. Oba kitegeera. Ne ntuuka ano nga totuuka wali tusamba tetulabako wadde kituna kimu. Kati awo agamba gazi neganeesiba era nange nayogera ekintu kimu. Nagamba mwanyina wange mugamba olaba omwana wange teyagendera mazzi. Bagamba mazzi we gayita. Onaonaone wali ebisubi n'omugogo byago kwata tekyali kisubi. Ye akulira ekibiina ekirwanira eddembe ly'abaana kimeke Child Smile Alex Sembatia akubiriza abazadde okubeera n'abaana baabwe wamu n'okubeera n'obuvunaanyizibwa eri abaana baabwe okwewala ebikolwa nga bino. Kizzaayo eri ku bazadde nti mukuume abaana bammwe. Ekyokubiri kino nkyogera nnyonnyola nkyakiddamu. Mulekeraawo okusindika abaana mbagenda kuwummula omwana wange gundi amunkuumireko agira abeerako naye ekyo mukirekeraawo ennaku zino abantu bonna babi abantu emitima gyafa bw'alaba omwana wo tasobola kuwaayo wuwe naye ate owuwa kimwanguire omwayo kubanga talina peini gy'asobola kuwulira. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Wesigira agamba nti batandise okunoonyereza okuzuula okulaba engeri omwana ono gye yafuddemu.